Muganda wange alimpa Ronald webale kuyimba omoyogereze kitakusuza kayanzi omvubuka go baita Kayz simanyi waya soma maulire noli muwa oba mwanyira wa girlfriend we go baita simaina to simaina sana baka oni esige bizigo ne bimuyitirira kukatama ikala kintu tufujali baita Zahara Totto. These are non professional journalists but baba banonda ku street ne bajine basoma soma bokosi bwa maulire kati mkulu alimpa Ronald webale kuyimba njala kugamba kigambo kiteba muntu wako tisa tisa sibuli muntu ti asobola kuyimba boba katunda kuwa de talent no imba no vayo. Don't be scared of anyone, continue singing, write your own songs, don't be intimidated. 90% of all artists in Uganda batandikira kunyimba ezitali zaabwe. To remind you lwaki karaoke yaliwo abantu bayiganga okuyimba n'okugegenya ennyimba nga bayigira mu karaoke bayimbira ennyimba z'abantu balala okufuna experience n'okuwawula amaloboozi. Kati gobaga twayimba oluyimba lwa radio, that's not the problem. Eyo original composition yo gisigaleko, don't be scared. Kayz tomwa budde kubanga Kayz tasobola kuwandika wadde kitontome ne wabaze ku program tasobola de kuba nti alina specific program gyawandize ku lupapula nga zino zempandiika. No, tasobola ajabuzi kuogera bigambo byale bimusanyusa. Ugwana tasobola simu yimbi, simu zanyi wa filimu, na maule simu na maule. Talina chari, mkati mganda wangi alimpa Ronald. Please don't be scared of anyone. Continue composing your own songs, pe wako gotia. Che wako zete chime nyamateka. Oba wako pinze, it's not a problem as long as wayimbie chintu. Nechisuka na habari baganti bachi imba wachachi ino kuwei lao. Continue with it. Kensi ya kwa dena kumonana oba uichi emu. Kati oyonjala mga baka gambo katunonyo sitena nyoko gira bigambo bino. Ninjala monso njua mimi. Kayz neba wanga alimu chukuru echa fecha echa haba mtoba kuru. Umuchana ganti anze kansilike Kayz imba. Kayz tasubula kuimba wa decorans. Ngatuli mchukuru echa haba kuru. Umuchana kansilike na kuimba waka ansilike ngeze mu silence. Musilence. Kayz tasobola kuimba wadde bigambo bisatu ng'omukyala genze kansirike Kayz yimba wa tasobola kati abantu nga tebakumalira budde kubanga ekisooka omwana oyo obuwongo mulalu talina buwongo takumalira budde geyimba ennyimba z'okuba Katonda kye yakuwadde. Ekirala abakuvuma endabika yo muganda wange omuntu okuvuma endabika yo tokitwala nga kikulwa ensonga buli muntu Katonda y'engeri gye yamuleetamu. Ekyokubiri, ekintu kye tusinga okutya ennyo lye tuyita ettaka, naye ate ettaka mumuve emmere gye tulya ffenna. Kati gobanga music gw'oyimba alina bayamba era n'abasanyusa, please don't care about your face, care about the message you are giving to people and care about the outcomes of your music. You get an income to feed yourself and take care of your family. Please don't give them time, continue. Endabika yo si kyekikulu, message gyowa kyekikulu kubanga basinga obwo kyetwagala kulinnya mu ttaka, tetwagala kulikwa dduku, era olumuntu ateekawo n'ekiwempe kukubaako ku lugirwe aleme kuyingiza ttaka naye nga yeerabidde nti ettaka mumuve emmere gy'ali mubeezezzaawo omukuza. Kati mukulu oba kuvuma sima ki, tofaayo munnange. Eddoboozi lyoyimba mu Uganda nja n'okuwa magazi, eddoboozi lyoyimba mu Uganda ojja kusimba abayimbi 50 wali buli mwatandika okuleeta vvoko nga tewali asobola biyimbayo wadde okuwulira eddoboozi nga tebalinda. Abasinga obungi mu Uganda tulina badoodoomi. Kati oli muyimbi, vva ku bigambo by'abantu. Keep on.